Kwata Museveni gwe ofune emikisa ozaale. Ozaala zaalira loogi oba ozaala zaala oba tozaala zaala. Muve mu kulya life muzaalire abasajja. Kyova olaba baki abasajja bagenda basula. Mukadana nabakazi mwe basere buli mwagala kuzaala. Omwana we yasooka amuzaala olina emyaka emeka? Omwana yasooka namuzaala nenkanangabo kati nawe zaala asooka. Nazaala nange ndi mu nzaala. Ndowooza era emyaka Naye mwe abawala abalungi muganya okuzaala abasajja kyova olaba bagenda tandika Naye obamanyira. kati obuzibu obuli bubuno olaba omusajja nga abasajja bwetulaba ku TV alangira alangira omukazi oyo nindako nepeza emyaka nange sinazaala. Noweza emyaka nange tonazaala omusajja omugagga Kasooke omwagaza ati nkola lwaki nti- mubeere balojja bamwe bali bebye muvuddeyo mu bumonde bwammwe. Obuzibu bubuno. Mwaganya namwe abasajja Mwagala abagagga nga tuzaale temukoze. ate mwagalira tukole. Kati lwaki mbeera nzaalira omugagga Atuyagala kunga nsobola okujja naye olaba ali mu ttaka. Bulijjo okola omukyala mukozi okola ozadde omwana wo omusajja Naawe oli tekuba mukyala taata saagala w'omwana weekwase. naye Kyokka omwana simutembeeya naye gwe oba otumanyi lojja muzaale emu olwo gwe. Negera ojja kunzisa Ye akatale manager kange. ate ka lwaki atwala enkatta. Linda, Kati bye mwagala linda. kazi akaddana kayiise. N'akakuba ajja kuyiika. Anti nze abasajja benjagala ate si beebo. Eh, oyagala balojja bo. Bamanager bo bakisaaki. Awo ogugwe mpagira. Okunoonya abagagga. Kati kangule full figure. Nolaba omwana Nze wawooma. omusajja- Olaba wakunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo. Olabe wawooma. Nange njazaala. Akunyumidde n'okunyumira. N'abaana nnina naye kantwale Spice obudde ekisookera wange ddala. kasooke nkole kikulu. Spice kati oli mugagga. Sagala nzaale omwana omwana omusajja agenda okunnangira. Spice okuzaala si bugagga okuzaala si kumala kukola. Kasooke neetegekere omwana wange mutegekere bulungi. Omutegekere. Nga si wa musajja. Byotegese byange abasajja. Nkyategeka. Ate byotegese. Tegeka mpola mpola tebinnaba. Omanyi- Omanyi bye ndi mu kuteekateeka. Kati obiggwawo kireka tozaala. Nedda kagenda azaala. Bwe bisaanawo kati n'ofuna ebizibu okusoomoza Tebijja kusaanawo. Kireka tozaalire ddala. Kuteekateeka. Omwana si bugagga ate omwana si kusonda omwana si ssente omwana kirabo okuva eri Katonda ate buli mwana ajja n'omukisa gwe. Naye kati full figure gw'olaba ogenze ozaala abaana bo ng'oyiiya mpola mpola ng'omukyala. Nange Naye bano nga batuli bubi. Nange bansobedde. Kuzaala kwe kuliwo kati. Muleke tunyumyenyumyemu bambuulire engeri gye nzaala. Nedda Spice mwana wange nono gwakutte mwana wange. Nze ndi mukazi mukulu ono Spice mwana wange. Naye nga ngenda Kati mukubirize, mukubirize. Naye bye mbadde nkolako. Ate buli mwaka obeera obikolako nomala kutuka. Ah, kati. Naye okuzaala nno omwana omala baga lusindika ojja kusindika omwana nawe wesindikiremu ng'okutusa kusosensekuse zaala ng'okyalina endasi. Ngenda zaala. Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Kyova olaba tekuli myaka naye waliwo abazaale Bw'owulira bangi. ng'oti owulira oli ready okuzaala ndowooza kyekisinga okuwula. Spice olaba ebintu ebikola. Kuba temwagala kukaddiwa. Sagala nzaale nzije Toyagala mbasabe oyonse ebbeere car wash. oliyonse likunkumuke. Ee. Likulukute. Ate bw'okunkumuka nawe gwe figure Ate ekyali. kati mwe buzibu mwe mulina endowooza eyo Sigirina. ebasibidde mu butazaala. Sigirina. Kati nogamba bwe nazaala ate bajja yonka ebbeere lyange ate omusajja anayonka. Nedda kati obuzibu nina obulamu bwe nava ku ssomero ndowooza giri emyaka ndowooza nga esatu nga nvudde ku ssomero naye nga kasooke mmala okusoma nzire mu industry ntereze byenterezeza nzaale. Naye olaba omwana wakunyumidde. Olaba bw'awooma. Oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda zaala va mu malala. Era ojja kukola. Abasajja kyova olaba balanga ddala yali eyagamba omusajja omusajja talina nkwasi talina nkwasi. Kaakati abalina enkwasi tebajja kati naawe ojja kuddawo owoza looja looja talina nkwasi. Actually Roger tumugye ne mu bino Lwaki tumujja? kubanga si bba wange. Looja mukwano gwo. Musajja wange era gyali just saagala mubalaga kuba mugenda kundeeka. Eh, naye tomutembeeya alinga Mumulinde wange. saagala Oli mutuufu. singa naawe wamutembeeya Naye singa kaakati kyebakukola. obuzibu olina obulabye. Omanyi singa by'olimu Kati ate ffe obuzibu ate ffe obuzibu tunafuna bunene oba tosobola kulaga looja ng'otubuza oli ate yo ngambye tuvuddeyo. anti tuvuddeyo naye ate era musajja wange wandimwagadde wandyagadde looja Ate waakumanyi Roger mwagaza ki ng'alina omukazi we n'abaana be. byebiki naawe ate gwe oli Ate banteekerayo eka yatuuka nina be mbadde njagalanga. olina bwebadde Nja oyagala kufunamu omu agenda okunzaalamu. Dokita Fizo teyagenda Bulaaya. Dokita Fizo Full ndeka. wamukyala agenda e Bulaaya. Ndeka, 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 ndeka. Ne bano- Seeguya ne kakaizi bwantama kawalumbe ezaya kano era kaakano kazze kaanako wantama amma kitiibwa kya Mukama okuzaala munaye Temunkyawe ng'azadde. Ngani akukyawa weyongera buganzi buli lwozaala weyongera buganzi omwana ajja n'ebibye buli mwana alina byajja nabyo lwakuba abantu abamu tutya obuvunaanyizibwa tewali obuvunaanyizibwa kati nze olaba tewali meeting ebeerawo nina abanyambako ewaka bangi nnyo naye omwana wange nina obeera naye olw'ensonga nti newemba nina Okimanyi abanyambako mwana afaananamuko President Museveni. ate bamufaanana olwalinnya ate jjajjaawe ali asobola omufaanana pulezidenti w'eggwanga jjajja wa mwana. Genda eri. Mwewulize. Lwaki oyonseza mu bantu? Omwana tebalina kuswala. Omwana nga akabe muleme kuyonsa mama mukubanga. Niko kamera omukazi onokiteeka. Tebakuyonsa. Enjala emuleme mukubanga mama nina okusirenga sijjayo bbeere bino ebyabalungi. Omwana nga oli wakaabye nembera masoka nga ndisokolayo wettu. Naye nga lwaki tuli wano? Lwaki tuli wano? Tutuuse mu meeting, osanze abantu batudde n'okyankalanya. Si kukyankalanya, ntuuse lwakuba nti nina amaanyi mangi. Mwemunkyako maanyi. Ndi w'amaanyi mu ggwanga era bwe ntuuse meeting yonna nesasaana. Mulabe ne minisita bwe ntuuse era nakola introduction gy'omukulembeze wa ggwanga. Kati kati mwewebuzi bwe muyina. Kati gwe ogamba mbu ntuuse nenkyankalanya omukono. Naye ntuuse mmwe ne musaasaana. Meeting y'abayimbi. Okima ki? Nkima ki? Gwe wayimba mukyakale. Kana akasajja bannaye. Simanyi kana akasajja bakeera byambi kunta gwe wayimba mukyakale. Bakugamba olina buzibu bwongo. Kale alina problem. Gwe wayimba mukyakale, that is my olwo luyimba lwange. Lumu ate nga naye yali ya Palaso. Lumu bwe nali luyimba mala kungamba nti yimba mukyakale nsobole okuzzaako olulala. Namala kwerowooza nga nze sirya ku music, nina ssente zange. Music mutwala nga part of my life, si business ku side yange. Ekyokubiri nti abennyini bakiwanda batamya music. Essaawa zino batuyise wano tujjako ideas zaffe bagende baziguze abantu abalala. Idea ki gy'olina eri music industry? Anti kakati essaawa zino kati omulaba awo ekyo balina okukikola before nga tebannakwata mama awards wano. Naye bamala zireeta ne zibasala ne tuzikuba ne ziddayo. Njagala kumanya batuyise omuyimbi w'eggwanga agenda kufunira wa. Era omuyimbi w'ensi omuyimbi. Abaana sinnabitegeera, omwana akaaba atiisa atiisa ng'akaaba. Akutiisa? Abaana bange alumwa. Waddeyo epampa. Temuteeka mwana wange mu kamera, mumugye mu kamera zammwe. Nsiruwalirako. Ngenda nakuyonsa mungyeko interview ze ngende nnyonse. Mugende mu